Abatuuze b'e Makerere Kikoni Zone B bakuutiddwa okukolagana n'ab'obuyinza nga balina ekiteeke kyonna kibekengedde beewala ebikolwa eby'ekitujju ebirabikisa okusensera ebitundu by'eggwanga ebitali bimu. Omusasi waffe Ssekajiija Augustus katuwa ebisingawo. Ssentebe wa Makerere Kikoni Zone B ng'ono ye Kalanda Wilson akubirizza abatuuze be okutegeeza ku b'obuyinza mu bwangu ddala nga balabye ekitereke kyonna kye batategeera okusobola okwewala ebikolwa eby'obutujju. Last Friday twali mu lukiiko nga luyitibwa DPC waffe owandegeya nga bagamba tulina okubeera security vigilant oba okulaba nti ebyokwerinda tubiteekamu amaanyi mu kyo nti waliwo abatujju abayingidde Uganda, so tomala galaba nsawo n'ogikwatako, tomala galaba bintu byotategeera n'obibamira byetaagwe bo birabye muntu. Tukubiriza abantu bajje mufe LC oba ab'obuyinza abali okumpi abo ebyokwerinda abali okumpi babategeeze bajje balabe ekintu ekiba kirimu. Ono era akubiriza n'abazadde okukuuma abaana mu luwummula luno lwe tugendamu. So nkubiriza abazadde nti tugenda mu luwummula kiseera kizibu nnyo, abaana tebakuumika, nti abazadde mugezeeko okukuuma abaana ewaka, tuwulira ekisaddaaka baana ekibba baana. Esawa eno tuli ku security alert mu kitundu kyaffe. Era ono akubiriza abayizi ba Makerere obutatambula na bintu bya bbeeyi bwe kiba nga kisoboka kubanga abanakigwanyizi babalindiridde. Abaana baffe ab'e Makerere bakomawo kati obuzibu bwe buli ne bannakigwanyizi abalinzi okubabbako ebyabwe babaamu bajja kuba bamanyi bajja n'amasimu aga bbeeyi, bajja ne laputoopu, mayumba gaabwe balimu bayinamu ebintu eby'ebbeeyi. Watabaawo nnyo nnyo kikutambuza na simu ya bbeeyi kiro totambula nayo ke waka, ate ne waka making a show anti osibyewo onywezezaawo laptop tewali kikutambuza nayo. Mukutwalize wamu okulaba nti ebintu eby'omugaso si kirungi muntu kutambula nabyo. Ssekajiija Augustus, CBS Kikoni Zone B. Ebyonga biri biti abakulembeze ku kyalo zira Nnombo mu ggombolola y'Ensabaga mu Makindye bawakanyizza ebyogerwa nti abakulembeze ku lukiiko lw'ekyalo batandise okunyaga ettaka ly'abatuuze nga bakozesa omukisa ogw'okubongezaayo ebbanga nga bakulembera ebitundu. Wadde wa mawulire agasaasaanira ku mitimbagano nga galaga nti abakulembeze ku kyalo ekyo batandise okunyaga ettaka ly'abatuuze ne batakwatwako. Abakulembeze ku kyalo ekyo bagamba nti bagudde mu lukwe lw'abaagala okubba ettaka abantu naye nga batandikidde mu kuvunza bakulembeze beekola ekigenyi. Amyuka ssentebe w'ekyalo ekyo Zira Nnombo Salon Kaweesa Umar mu kwogerako ne Kyabasa ono agambye nti olugambo olwo olubadde lukutte wansi ne waggulu nga bamulumiriza okwenyigira mu kibbattaka n'agamba nti ababbi babasanze balaba. Wabba ettaka n'alitunda n'asaawo emmere y'abantu ebitooke, yalese ne tractor. Naye bwe yalese tractor mbuuze n'aleeta tractor ne baleeta abasirikale okuva ekatwe ne bakuba amasasi, naye nga amasasi neewoma mewomi ziruka misinde neewoma mewomi gambitako abawa amawulire ago yaani ne poliisi ye kituufu abatuuze bangambye ku lunaku lw'okusatu kyentalo z'amataka ezi nti poliisi yakuba amasasi ne poliisi negibuuzize banayo mwe omwagize mwandabyeko poliisi ega kyokko n'agambye nti mu kitundu ekyo waliwo entalo z'ettaka nga za famire abaana baagala kutunda ttaka naye nga abamu bagaanye ng'ebigambo bino byandibanga byavudde. Enkyukakyuka ezaakoleddwa mu badiso e Bukomansimbi bonna ne bakyusibwa omulundi gumu zireesewo ebibuuzo mu bannabukomansimbi abamu batandise okubitaputa nti ensonga zirimu ebyobufuzi. Omusasi waffe Mbaraka Ssebufu Junior katuwa agafeeyo. Bambega ba gavumenti abaketena munda mu district mu lufuuti fuuti ba district internal security officer mu bufunze diso ab'e Bukomansimbi bakyusiddwa mu ngeri eyaguddewo wakati ng'ebyobufuzi bya 2026 bibindabinda. Diso abadde Bukomansimbi Happy Mole Bira ng'abadde amyukibwa Baguma Raymond nga bonna bakyusiddwa omulundi gumu ne basikizibwa Tibulya Taddeewo nga ye wakumyukibwa diso Mutebi. Ababyanguya babyogedde nti diso Happy Mole Bira olwatuuka e Bukomansimbi nti yagaana okwatagana obulungi n'abanene mu NRM nti era oyo ye yakyogerako nti tajja kuzindira ku ntoli za muntu omu nti era okuva olwo yafeesi abadde agituddemu makiikakiika nti awo we wavudde manduso eyamufulumizza Bukomansimbi. Ate ye abadde omumyuka we Baguma Raymond nti ye abadde akadiidde Bukomansimbi
ngababi yangu ya bagambye nti abadde yakola yemikwano ngatachi asobola kubega bulungi bantu wadde ebyo byonna byogerwa naye yafesi eziwerako ebukoma nsimbi eno okuli eya diso eya RDC eya NRM ne yafesi endala ziganye okwogera ekitufu ekyakyusizza abakulu abo ngera obubaga butegekebwa okubasibula obulungi ekiresewe ebibuuzo mu bantu n'abakulembeze nga bonna tewali amanyi kituufu kyatutte ababiri abo abakulembeze ebibuuzo byabwe ate babyeyanukula na lugero nga bagamba nti enjovu ebbiri we zirwanira busubi bwe bukutuka wabula abadde diso Happy Mole Bira yasinzidde kabaga akamu ak'okumusiibula e Kawoko n'ategeeza nti emirimu emirungi gyakoledde Bukoma Nsimbi gimuyambye okufuna ekifo ekinene era agenda kutuula mu yafeesi ku kitebe ku lwa CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa. Mubalaka Sebufu Junior, ndi Bukoma Nsimbi. Ekigo ky'emitala Maria mu disitulikiti MPG mu nsaza ekkulu ery'e Kampala kiwuumye bwe babadde babatiza abaana basusse mu lusanvu ng'ekigo kino kiteekateeka okuzza emyaka 25 kasooka kitandikibwawo. Omusasi waffe Patrick Serugo kabituwe. Episcopal Vicar wa Mitala Maria Vicariate ngira bwana mukuru w'ekigo ky'emitala Maria Maokota Mpigi Reverend Father Francis Xavier Chikomeko yagunjizawo enteekateeka y'okubatiza abaana. Episcopal Vicar wa Mitala Maria Vicariate ngira bwana mukuru w'ekigo ky'emitala Maria Maokota Mpigi Reverend Father Francis Xavier Chikomeko yagunjizawo enteekateeka y'okubatiza abaana okw'ekikungo gatako n'okugatta abagole nga bino byonna biri wansi w'ebijaguzo eby'emyaka 25 bukyanga kigo ekyo kitandikibwawo ng'ekijaguzo ekikulu kya lunaku lwa Sande jjanga 25 omwezi guno. Omulimu w'okunoonya abaana 773 abatiziddwa gwakoleddwa basomesa ab'ebisomesa 3 ebikola parish y'emitala Maria nga bayambibwako basaba Kristu. Reverend Father Francis Xavier Chikomeko na mukubatiza abaana abo abadde ayambibwako abadyankoni asabye bazadde b'abaana abo nti nga babaleese mu maaso ga Katonda ne bafuna esakalamento y'abatisimu kibagwanidde okukuza abaana abo nga bajjudde okukkiriza era basobole okutuuka ku kkula eddala. Kinaye ekyo kijja kusoboka nga bazadde babira ekyokulabirako eri abaana mu maka n'agamba nti kiswaza nnyo abazadde okulwana ng'abaana baabwe babalaba oba maama okuba taata ng'abaana balaba. Bandibadde bagoberera abaana bano mu bulamu bwabwe obw'omwoyo babeerewo ng'abaana bano basembera babeerewo ng'abaana bano bafuna matrimonyo obanga bafuna oludiini obanga batuuka ku birungi ebyenjawulo ebiri mu nsi yaffe mu bulamu bw'abantu abayisiza obulungi awono n'okubabeera ekitangala ky'ensi kirungi naye kati abaana bano tubabatiza wakati mukuba nti ewaka abaana balaba ebintu ebyenjawulo bye bandibadde tebalaba mu bulamu bwabwe. Munnamawulire wa Vicariate y'emitala Maria Mpigi wamu n'ekigo ky'emitala Maria St. Joseph yebaziza nnyo Episcopal Vicar Reverend Father Francis Xavier Chikomeko okutandikawo enkola y'okubatiza okw'ekikungu n'agamba nti okusinziira ku muwendo gw'abaana abatiziddwa kiraga nti ennyonta ebadde nnyingi n'asaba Episcopal Vicar oyo abazadde abaweeyo omukisa omulala ate era n'akunga abakkiriza ku lunaku lwa Sande jja beeyiwe ku kigo ky'emitala Maria bajaguze okukwata emitwalo ebiri mu akakaaga asasule okugenda okufuna esakalamentu ery'abatiisi mu ndowooza bambi olw'enfuna ey'abantu baffe abamu bakaluubirizibwa ate nga n'okubatikiza okw'ekikungu okwaliwo emabega nako okw'obwereere olabeera abantu baakujjumbira kati okusinziira ku nnamba eno waliwo okusoomoozebwa nti abantu baffe bangi baasigadde kati nganze munnamawulire w'ekereziya ya Mitala Maria Parish okunoonyereza okuva mu bantu baffe kumaze okundaga nti abantu bakyetaagayo omukisa omulala bagusaba era ndowooza tugenda kukwatagana n'Episcopal Vicar mu lukiiko nga lutudde tukkaanye wabeewo omukisa omulala naye nga nnyongera okukowoola abantu mwenna kubanga zino enteekateeka zonna eziriwo tuyamba kututeekateeka okutuuka ku lunaku lwa 25 omwezi guno gwenyini ku lunaku lwa Sande. Patrick Serugo. Ebimu ku bizibu manya obubona obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyokozesa evvungu obujulizi mu musango gw'okwokya ebintu nga munamateeka ya majjirani kazibwe bwannyonnyola.
Ebimu kubiziviti ebiba byetaagisa ebyenkukunala mu musango ogw'okwokyerera ennyumba mwe muli ebyo byonna ebiba bijiridde mu nnyumba nga bireetebwa mu ngeri y'evvu oba ey'ebisigalidde naye nga bikoleddwako alipoota eragira ddala nga bwe byali bifaanana nga tebinnaba kujjira mu nnyumba era nga abakugu abakola ku bintu ebyo balina okulaga nti ddala byali mu mbeera nnungi ekozesebwa mu mbeera eya bulijjo era n'alaga nti ddala byayokyebwa omuliro ne biryoka bifuuka omuyonga obevvu olwo kkooti n'eryoka esinziira ku lipoota eyo okutyemula omusango era ogusingisa oyo aba avunaanibwa okubanga yayokyerera enju.